abatuuze batabaniye Bukuya okutuuka okuva mu mbeera kiridde ekivundo ekisasanidde ekitundu kyonna. Eddwaliro ly'e Bukuya liri ku mutendera gwa Health Center 3 nga likola ku bantu okuva mu magombolola 3 okuli Kitumbi, Bukuya ne Makokoto. Wabamu ku bantu bajjanjabirwamu bwe bafa abantu abangu okubakima, waliwo abo abajjanjabirwamu ng'abo abagudde ku bubenje nga tamanyiddwa mu kitundu kino. Munera mujjanjabirwamu n'abantu abasima zaabu mu birombe ebiri mu kitundu kino ebingi naye nga abamu tamanyiddwako obuzaale bwabwe. Ekiri mu ggwanika mu ddwaliro yaffe naddala e Bukuya kireetebwawo bantu kubanga babuliddwako abaabwe. Otuuka e Bukuya wano ku ddwaliro omusawo n'omuyita wali waggulu ku nnyumba n'agaana n'oyita n'ogenda ku poliisi ne bakubuuza omulambo gwambadde gutya. Eddwaliro nterina ggwanika ssaako limbo aw'okuzika abafu ab'engeri eno nga kye bakola kwe kufulumya emirambo ne bagiteeka ku lubalaza. Abasawo bano b'eddwaliro kati balidduseemu ng'ekivuno tebakisobole. Nga abasawo b'ennaku zino bafuuse bayaaye tebakyali sirias ku mulimu gwe baliko ekyalo gwabaleeta bayambe. Kati omulambo gwebase wali abalwadde bajja kujja. Obulwadde tebumanyi ki? Tebumanyi muntu nti ono muntu nti yafiiridde wano. Tukooye ekivundu mu ddwaliro ly'e Bukuya. Oba buli mulwadde ajja n'afiira ano nga taliiko babe bateekawo ku mbalaza. We batadde omulambo we wali n'omulwadde. Akulira akakiiko akaddukanya eddwaliro Yosa Mukiza ategeeza nga n'ab'embeera bwe basoberedda kubanga tebalina bakuzika bafu batalinako baabwe. Babajja mu golodi nga talina bantu be tetubamanyi. Era zuwa n'amugamba nti vice chairman mukolenga abantu abayingira mu golodi mubajjengako ebiwandiiko. Guno si gwe mulundi ogusoose abantu b'e Bukuya okuva mu mbeera olw'ekivundo ekiva mu ddwaliro nga buli muntu atamanyiddwako bantu be bwafa abasawo bamuteeka ku kifugi okutuusa lwe bafuna omuzirakisa akkiriza okumuzika ku kibanja kye. Mu kusooka abafu ekikula kino baali bazikibwa mu limbo e Kasanda ze kilomita 30 okuva wano naye nga nayo yajjula. Kati omufu baba balina kumutwala mu Bende kyokka ng'eddwaliro terina ntambula.